amugamba mu cyamikono cyangwa mu najye musinzira amwe bari kubayo mbagara nyo Uganda yona Europe yona najye musinzira abari mu Scandinavian countries abari awo mu Abu Dhabi that is Arabian countries abasama mikono cyangwa muri mucya Uganda lifestyle ngabo lijo waso Emmanuel Manko miyo kubanga kurusa ko bitago kumanya ibisere bisingangeza ko bagamanti siko makuba buri yaburizwe bitago kumanya naye ntwala time nemba kitya ku bantu bama batutu mufu onakula yo ndi mukizimbe no mukuru na big talent vice president omukuru sewa sewa wow amu ise sewa sewa eh sewa sewa nsangise nyo kubera wana oli mulozi dala we bale kunyirira nayanza sewa kye kitambula naye tuyimba abantu bayimbira era tubawa music omulungi nakalabya kayimba nayanza tetukowa tusumula mwaka ku mwaka lwansonga sete muzina nyo aha lwansonga chetu ino kukola muchikola bukozi oba kubanya abana bisinga bembuzeyo banga mambo kibasumbwa music industry sent mu muchikola mutyanga tebina sent music industry si sent kubanga sent teziimba naye cho choine kiri mu talent yo chowa abantu bano ne bakunyumirwa no wangala nabo nabo ne babera nawe okitegera bulonzi akadi sewa nze nyizo kubanko manyi nabala bakumanyi sewa yani sewa yesewa nyana mwelikwaye eh yesewa nyana muyimbi wa big talent yeah. Yes sir basically checho choizo kungamba ko choka sewa yesewa nyana muyimbi wa big talent akola ne big talent atetagenda kuvayo sija kubuza dilo watandika nja kubuza obuza miaka meka jo maza mfield eno ngoli wakabi Simanyi bwakayi boyogerako but ndo wali ku chat sokuba ndo zankuto mwa nkuto emyaka nga 10 nomusobi 10 nomusobi eh ugenda fuka legend sina tabu sina tabu because okufuka legend chensingo kwagala chensingo kwagala kubanga mba nache nkolede gwanga lyange mba nache nyambe ko ku music mba ne tafali lye nyongede ku music wa Uganda sewa music enaku zina tambula njagala onkubye jono picture ngo muyimbi basically chicho laba mu music njagala nga toga tetwekekeredde ebirunje saza ebitambula music binjagala soko mbulire then kubuze chidako music yayononekera ddala temuli birunji bye tulaka kati I want to be honest banaye abalaba ba BSTV munzazire I want to be honest music yayononeka na ye mutsazire katonda ja kutudabulula music ademwatere yayononeka nyo na abalai ba Ugandan lifestyle YouTube channel kwa sinzi lakati bosingo njibenjagala wa bosingo kakasa baganda bange Uganda lifestyle njagala kubabuli la music yu owa Uganda ya yuno oneka mwemula banga agenda maso mirembe jichu seba ntuka kuba music mumbera bweti nebweti na hii music ya yuno oneka tulala hit ku hit ba hit nature Rickman John Black bebaliko obapu webali onga wadadu wikana kutuli mkuinventing HTHPR ya fatia tewali yakubye yo hit ukakasa tukwadagane hit yo saganyo kokogera kuba yimbi njagala kuba akifananye na dala ababera ku YouTube njagala kuba picture eno bwenti wa manga njagala omukumwe akole comment kati ambulira oluyimbo oluliwo kati olwenkananka na tinatine runo lwa Lady Mariam njagala omuntu angambe yo kale tugeze mu myaka ebiri emabega mu mbulira yo oluyimbo olukubyenga tinatine bwe yakuba uliyoko mbulire nti eno hit yes sir nze sirulaba mpozi nga siraba naye nze sirulaba enyimba abantu ze bayimba abantu ne muzagala kati baziyimbira emyezi esatu emyezi ebiri kikyamu kye kisinze okuta music industry okwa kati jono vyo jompa de okusa kuchenku sabye onaze temuli kalonji kye kituse kituse media ne tuse nyo media tefefe tubase mwaba media muina personal issues mwenga abantu zeziri watata timwe muine ebintu bye mwagala gwe kyo ulira kyo yagala okulya nti njagala kulya mukene obosubira ne makagase wana ye gwa jo kulya chovodira mukene no musoso wazanyo no mubika bike binyanya no mulaganti akati sewa na woteke do kulya mukene enyama jeveko mukene yani asagala kogera muntu enda nze njogera bintu byange wama banda banze njogera bintu byange atayagala kubira kubira abagoma nyine nze njogera mazima muli mbulira Chizibu, yes, sir. Media ina problem. Era mbadde mbasaba bakama bange mutereze muko.
music omulungi mumanye nti music mulungi music omubi mumanye nti mubi era n'abaana mbagambe nti omuziki gw'oyimbye agenda kukoma mu mwezi gwa kuna aveeko era mumanye ne bwemba mugaba awadi mugabira abantu awadi nga muziba awadi ku nsonga gye mulina oziba weerako so si kumala gagaba awadi nga mwe mwagala kikyamu sewalinda koronogeze ku kyawadi njagala kumanya tuyina high people tuyina zina tuyina best of the best awards ziri mu kujja buzibu ki bwolinamu awadi Awadi nze ndowooza awadi zino abantu bebawa abamu baba tebasaanidde kuzifuna ngabaani saagala kunokolayo nnyo bayimbi abayimbi bazibu bayimbi bazibu saagala kunokolayo nnyo bayimbi naye nze kyensaba awadi manyi muziretingira mwaka omuntu bwaba ayise mu mwaka ng'akoze bulungi ne bwe guba ng'ogutandise akoze bubi guligo yayitamu omulungi ni 2018 straight my 2019 mumu awadi yabere na yabere happy amanye nti omwaka gwange 2019 nawangula kino naye omuntu omujjako omwaka gwe ate n'oguwa omuntu ajja kikolwa kikyamu olinga ekusa ku awadi za galaxy ebijja bikolebwa simanyi naye mbabulidde baana ba maama kubanda olira complain eno yava mu bantu nti muwa mutya John Black awadi 3 kunya azemyezi ebiri nemuleka fike umwaka omulamu saagala nnyo okukyogerako kubanga simanyi bo ntambula yaabwe ya awards ngeri gye bazigaba engeri gye yali radio station bayinza okuba awadi bazigabanga za myezi nti mu mwezi guno okoze nnyo katukuweeyo awadi sijja kukyekwekerera nze nali nkiwuliddeko nti abagalaxi bagaba awadi okusinziira ku bayimbi ababayimbira ku zina fest sisobola kiwaako obujulizi ebyaddala naye nze mbasaba mugaba awadi bwemba mugaba awadi za mwaka poze mukikyuse mukibere kiriya mutubulire nti no buli myezi mukaga tugenda gabanga awadi tuyimbe nnyo mu mwezi myezi egyo mukaga tusobole okukola ki okufuna awadi munnange bwemba kye mwagala naye omuntu aba ayita mwaka gwe nagan 2018 ngu yiseemu nze mbadde hit maker nze nkubye hit zino omusajja mu muwa awadi ze abeere waka ng'ali hape ng'alina ekijjukizo nti mwaka gwe gu tinnakola bwenti kubanga myuzika takyawangala myaka 10 myaka 4 takyawangala abantu abasobola omumaintaininga for 5 in fact for 3 to 5 years tubalaba bale wano kakati gwe ng'omuyimbi tuyina ensonga eziri mu industry lwaki mugenze nnyo mu politics kiki kyemuzuddeyo abayimbi abamu si bayimbi nakalo obwogerere nakunyonyodde nga ntandika ti music yono yayononese abayimbi abamu si bayimbi abala balina ebirooto byabwe abala baagala kiwunzika kati omuntu ayagala okuwunzika ekintu oba oteekeddwa okumulaba nga bwali tugeze essaawa eno tulina balegendi bangi mwami Bobi Wine yagamba yagenda mu politics tosobola muwakanya ayina ettaffaali lyatadde ku ki ku industry okitegedde naye kati nze essaawa eno bwe nvayo neŋŋanda nange ŋŋenda mu politics nze sewanya na banaye mujje mumpa akalulu mba nkoze ensobi kubanga sinnaggusa lugendo sewa kalifaaganaga olugendo yaluggusa simanyi ndowooza okusinziira ku ye yagguka ate kamenyo siyinza kuboogerera basajja bakulu mu industry eno ate basajja bamaanyi so saagala nnyo kuboogerera naye ndowooza kyekigendererwa kyabwe olondera luddawa makindi awo sebo makindi obeera mu makindi division singa obadde obeera lubaga south ne north ng'engulu eryo kamenyo emmange lyaganaga kubonoosemba tewali gwe nsobola kulonda wangi tebalina potential balina potential naye okulonda omuyimbi politically kyanjawulo kyotegeeza nina abantu bemanyidde eddala nti abo bo tekinikale kye balina okukola ne mmanya ne bano nti abo bo balina kukola kino okubeera mu politics is not about kusoma abasajja beero si wanu kiyamaani ku byalo abasinga baba tebaasoma era mubala byange babalayiza nga n'oluzungu tebalumanyi naye bafuga ekyalo ne kitebenkera kitegeda kye mugamba so si bitabo mu nze nakola nnyo ku yunivasite nenfuna mansitaazi kati kanzije nesimpewo no olina okuba n'amagezi agasobola okukulaakulanya ekituno ky'ogenda okukiikirira sinakindi olina okuba n'ensonga ey'essimba gy'oteekawo ti nze njagala kukola luguudo luno njagala kukoleko era abantu butale bwenti ne bwenti ne bwenti ovuike kitwala ebbanga olina okuba ng'okisomye ng'ovudde emabega ng'okigoba ng'okigoba nga bwala Bobi Wine ebirooto bye omulaba ne waba yogera bwogezi omanya nti kino yakyagala dda bw'okubamu emyaka etaano emabega music yali ayimba omanyirawo tiyali ayagala kujja mu politics kalifaaganaga ennaku zino atugamba agenda beera MP ekitali kibi kisoboka
Esonga kuberanga ndababukira nnyo buli muntu. Singo badde gobadde mu amagezi. Agende necho kuchokubanga agenda avumono nono noli luli avuma Michael. Aze kulu talulu kato lupu amani ya mkozechi amukolo kose. Egulo na mlebi nga kulu kutashibawa kato. Kankubuli de politics. Bamu itani asinze. Ani asinze kuogera ye politics. Kali fachako la chitufu kubanga avuma bantu watu na baita basiru. Mbuli yao chinzo obuta ba chitufu maso gabantu. Yes. Ne chinzo kubi chitufu maso ge. Kato inza kumalaga muwakanya. Ovinu soka no udizevi. Ovo zovye. Kwa na ye chinzo kubi chitufu mchi. Ochitegeera. Ejo luchivuddeko. Ensonga yes, nalebale tulumenye wano. Bato. Shiba ne Cindy. Esane beyo obola bani atya. Bato njagala kujogera ko bwenti. Kisoka abatekawo bato bajitekawo bobi. Babe singa kuchino wa manga. Ndio no muchala ali abani nono muchala ali abani. Yandi badeta. Bantu babiri abantu Shiba ne Cindy bantu babiri banjawula. Shiba yaliko. Ade Cindy. Cindy yaliko. Nakati abantu aba babiri. Kizibu nyo kya kuba kwatano obateeka mu kisero kye kimu. Babate basobola kuvuukagana. Shiba andi batolinzani. Balancing. Currently kati bandi gambe Shiba batolinge Rema na Makula. Ukakasa. Kubanga bonna kwebali. Akasenga kulemye okumanya ebyoya. Atoli mukusaba. Ye regime. Omanyika nkubulire. Ebyakuyitako byakuyitako. Yes. Tusobola kuberi no gamba. Tikati mwami John Black yaliko ka batolinge ne mwami Sebata. Olaba ngali kisoboka bya paralelo. Tukisobokera ko ddala kuba mwami Sebata yali mwamanyi nyunga akuba kisawedda. Ne kati esawe no takyakuba kisawe. Lwaki gamba muno yali mwimbi wa amanyi abatolinge ne John Black kubanga yaliko. Kati kye tuliko. Si ndi muimbi wa amanyi. Na yesi yaliko. Tusobola mugamba agenda kwatagana ne Shiba aliko kati. Obviously, eyo competition ebera biased. Kitegera kye nkugamba. Yes sir. Bafuna abantu abali mu range ye mwa abaliko mu myaka gyeje munte akati Shiba tufunere ema wano tubategeke na kivu wano tulabani asinga. Tugenda kujja tubwagire ne sere tuziweyo. Abano abali majenga ba growna abakulide bombo maje. Bo watugamba ti once a general always a general. Toagalonga manti yali musician Cindy tacha ali musician ngate yafunya obwagezi bungi nnyo mu bantu. Let me tell you one thing you don't know. Kino namwe abatulaba njagala mu kitegeere. Fe abayimbi tujira mu generations. Yes. Katonda bwakuyamba mu 99 nga wali okuba bulungi. Notuuka mu 2018 ng'okyakuba bulungi. Webaze Mukama. Lwansonga zino wammanga. Abantu be wayimbira mu 99 abamu baafa. Nga bali bawagizi bonnyo baafa. Kitegeeza audience yo yesalako. Yakwao. Abantu bazinga tebamanya lwaki abantu abamu baloza nti bagudde. Baba tebagudde. Abamwagala bagudde. Abantu bayimbira abamu baba baafa. Wulira. Yes, abalanga bakulanga tebakyasobola kujja mabala ku kyakalo bagenda mu shows. Abalanga balina obuvunaanyizibwa bwe bakutte kubanga wabafuuse bantu bakulu. I just like your submissions. Onyonyede kintu bulungi nnyo. Abantu abasinga ekyo bakyerabira. Toyinza kunga nti once a general always a general mu music. Tikisoboka. Wali okuba 1999 wali wakabi nnyo. Ng'oyina emyaka 2 mu 3. Kati oyingidde. Bw'ogatagatamu kale oyingidde emyaka nga 4 mu 5. Golozo chakuba nga werabidde nti mu myaka eyo gye wakubira abantu bakubira nga basinga okubagira nabo baalina 2 mu 3 abasinga baafa sirimu yabatwala abala bafuna abakazi ne bazaala abaana bangi nnyo abala basinga mu kibuga ne bagenda mu byalo tebakyasobola kujja na kivu okola ki olw'embeera y'ensinga bw'etambula akati gwongamba otya nti once a general in music is always a general kiba kikyamu okujjawo nga tolina bwongo busobola kulowooza nti nayimbira nga guni kankubulire ky'otamanyi omuyimbi takula. Kibanyo solo okulaba omuyimbi ngalabika nga bwalabika for 20 years. Nayo kimanyi nti abantu babayimbidde bo bakula. Kitofu nnyo. Abakazi be yayagalako bakula. Olina abakugamba nti oyo yali girlfriend wa mwami gundi. N'ogamba oyo mukadde. Nenga mbisera biri yali muto. N'olwokuba omuyimbi takula. Ono ye akuze.
Erepisere bisinga cheyorekanyo kujewegeleze. Kankuli la mazima liroche manye. Tewali muyimbi. Abayimbi batono nye abayina abakazi. Beba wanga dena wafo almost 10 years. Oh, 20 years. Kujaka basa tupetumanyi. Manga baka diwa. Baka diwa tenga ya chari kuchati. Nchari nesewa sewa. Uganda Life Circle kumkutu kuwangali. Week area with day. Abantu wade wanyawanyono mwana fresh kid. Njaka lobeko chongamba. Briefly. Fresh kid. Fresh kid. Nacho wani fresh kid chichi? Katonda yaba demogezi nyona atuwa fresh kid. Nateka mu challenge. Tadala mu Uganda nge guanga. Talent hizo zibade zila wikila nyo maanga gensa awalala. Fresh kid haina talent nonji. Ateri unique. Ntukumiaka musamfu. Wabasu volo kole vintu evyo. Chiveda so much unique. Chensa wa. Bamada yaba fresh kid. Mumwe target. Atageti inge nyoba toba naba ine miyake ijo. Akozenzo yoku banga pamba na banteka. Banteka is okay kubanga naba toba so olomu teka. Ngaba kapilipiti. Iyi baso olomu teka. Of course ucho get. Baso olomu kola chi. Omu teka. Yoba competition. Yeso koli nemu kadono. Kapilipiti ono. Ngazina kumale wali mulamua. Oro oza chiche chikila wembuli yaba dekuchi. Jukila wembuli yaba na yomba. Kerezo na mufu na wano. Gagama nti fresh kid bamuba uwe. Yesa zao kujia kufuka nyaka pili kusura guwe ni fresh kid. Wabaya jide mutima mruwe. Nabade nade mpuliza lyrics za kapili pili. Nenze zula mwe chintu. Nti fresh kid wakuvao chuna sulide. Ya ita tegezanti wakuvao musically. Ya bada tegezanti wakukole chosha ino kola. Chingiza kwa kugamba. Nti ba managers weba mutargeting. Kubachiba ino kuyimbida. Temuwa mwana bigambo bya bucha imbu bampala na lwa miaka banteka nzemba kuba chindo chichamu atimunga ntunuka atimunga chichamu honestly chichamu uyu mwana yandi badasa nyusa bawala bafe ne bagenda wali ku freedom city na abayimbire nyimbe zibajamu nabera sita wabato najanga akula najja kubanga mukirabyeko twaina wano mwana omutori kado muto ne bamuyimbise bintu bya bantu abakulu no we are to be seen. Katiro kado msaja atu ya kula inza nukupa katiro bali msini yanga fobasi. Ali msini ya 6 yako miyonga big boy Ricardo. Kati Ricardo big boy Ricardo kati agenda kuyimbi dani. Ngabatoba nino rede bakula. Tebacha asobola kumube dako. Tebasuwa na kumuju kila mumia kajabu. Inti yole ya bayi imbida. Namwe bakuluba nete mwini betegefu mwani liza. Nafe bakuluba nite mwini betegefu mwani liza. Kupanga tuina tebe tuwani liza. Chegamo chitegira. So kufresh kid nzimbade nsubida. Yes, to be honest. Ba manager ba fresh kid. Omwana ina talent nungi. Mumuyize nyimbe ziziyamba batoba ne okusoma n'okugenda mu maaso. Obezi bayamba okubasanyusa nga bagenze okusanyuka ku Freedom City, mwebye Green Festival, ebintu bwe bityo. Aho mwana oyo agenda kuba wa maanyi nnyo, ensi egenda kumwogerako nnyo. Okay, abadde sewa sewa ku nsonga ezo. Sewa sewa. Ennaku zino gwafumba emmere. Raje. Ngeze nnyo. Gwatufumbire ennaku. Ruachi anti mwafuka bawo tutia sina makuchitegera ngambe seguku ani mchaine omukazi ajo sibimanyi ewa mukama ode chaliyo omukazi ezo nze manyi bafumbo ludawa mwami kenza abera seguku nze nasema okumanya chala rema babera seguku jali ebera te okurema musuza babera seguku awo omanya njogere limba. Yeruwa. Wama ebya makasi imagine che manyi mwami Kenzo ni mchala we bali ntendira baba tumide nyo baba galo kufa. Ruda wa. Tabali. Gwei. Sebo. Tola banga chikosiza nyo muziki na chikosiza nyo big talent okubanga techa ina mama afumba toke. Techiba koseza. Ah, big talent ya njawulo kumakaga mwami Kenzo. Ukakasa. Ebintu bino byanjawulo. Amakagwa mwami Kenzo makage. Tegaina waga kuatagana na big talent. Management ya big talent ya kuila mwami humuza beta. Yanja ulo nyo makaga mwami Kenzo. Ila makaga mwami Kenzo festuga manyi. Chetumanyi ndi mwami Kenzo ne mchalawe Rema. They are happily married. Divali oke na vana babwe. Ila bakuzaba na ngeba tuimbila. Ngumaka mlamba. Omukula bada sula me studio wano nga sula yese guku. Angako kubanga studio fenato vila yo office. Ili office ya fe. Jumali mwafura maka. Kataku. Finga. Kuruya big time until you know kujja ku office every day. Era tubeerawo every day. Bwe mutukeeka. Budde bwe buziba ne tudda makaga feje. Tupije tupange so baje twazimba. Esego kuje mulire bikomando kuba tchali afumba. Munne ekikomando. Ekikomando. Ah, tchali afumba meri.
Kati maze yo kumbera ya muyabulijo. Nedda, ngabo jja wano ku mulimu. Sisubira nti muchala waku afutuke wojo oswa nakwete mere wano ku BS. Yali achikoze ko abaje wabatali ya najileta. Bojja tachi natali yati. Wama onutaba wabia. Mwami Kenzo ne muchala we nabana babe bali okay, baba tumide nyo babagala nyo. Era njagala okubatuzo baka buno nti bo bali ntende. Egwanga lye limanye byali. Mwabadde ko housewarming. Housewarming yani. Na mugonge yarema. Simanyi yeyo mugongo abantu bagenda ku lamaga. Simanyi bidala. Sewa sewa. Babulira bana ba mama. Babulira mazima nti omuchala avayo. Ah, omuchala ne bawe they are very fine. But bali bulungi dala. They are not. Echo simanyi nze nga abadde abali ku lusegere. Manyi they okay. Mukitwale kuva wano wendi. Kenzo wali. Eh wali. So ozola muntu sako. Ngadde. Wonna le mwetaze. Nsabola. Gwe chojokola oja kumpa program anytime. Nkukolele program either joke studio oba tufune umufune mu meeting then mukole exclusive interview no anyway ebade one on one ne sewa sewa ensonga za Kenzo azogeddeko ngataka kasa ensonga za mwami Kenzo sizimanyi naye chemanyi ntiye ne muchala we bali okay ono ntababuza abuzamba pulira abana ba mama Emma, tozabuza gwanga, tozabuza nsi. Yes. Asa family yo msajje ri okay. Ze banango ntabuzabuza. Nze vice president wa Big Talent, attend mukwano gwa Kenzo personally, nze kojja wa bana be. And kato, of course, of course kadano katigo boliza no boliza. Unaba wabya. Amalo ne maya. Unaba wabya mbabulira bana mama mwa. Emma wabya. Basaba mu subscribing e channel eno and lifestyle and then lifestyle masaba mu subscribing e channel yange ya sewa sewa dash yugi masaba mu subscribing e channel zilika kaimba kano wa manga sumulololo wombo lujudo mukwano mukwano mutali kulaya kabeka singe mamu mutali mchezo mukwano gweni na mutufu karatas karatas Karatas, karatas, karatas. Omeni nyanyua penzi bas, Bless. Eva de Ugandan lifestyle. Wasa Emmanuel mkwano gwamwe. Awanji gomita Emma. Mbadeo.